Yes. Sanyu Jerere ewa Sekakiti okubanga ate abagala ebigambo bye era nga ebigambo bye bibazaamu amaanyi n'essuubi bamutonedde emmotoka empya Vanguard. Ate era nga tukyagendera ddala maaso ye Tamale Mirundi Junior Don Chris agenda mulaba kimafia ebya ddala. Alien Skin ayogedde ku nsonga ya chicken ng'alinga agamba nti kyabadde kibulamu. Then eby'omwana Elisham eyafiira ku Seta High byo tebinagwa. Sharom ne banne ba blogger bakyali mu katu. Ate Kasirye ayina kyayogedde ku nsonga ya chicken. SC Media UG. Subscribe. So, banilizako atalk with SC Media Uganda, amaya nedobozi na bulime Esther. Tuli mu social media muliro whereby tubaleetera ebiba bitambula ebigenda maaso mu ggwanga, ebiba byakagwawo, ebiba byaguddewo nga tetwafunye oba oli awukadde kabyogerako naye tuba tulina obyogeraku wano ku atalk with SC. So, nkusaba oba mpya ku channel, please subscribe, likinga, commentinga, sharinga, obenga ate yes, ebintu bino bitambula bulungi nnyo ddala. Hey! Emotoka ewomesa obulamu. Bajazivuga. Nsokedde ewa Sekakiti mukimanyi bulungi nnyo nti omukyala Sylvia Auto Parts ono nga atunda spare ye mukyala ayogera ebintu ebizimba ku TikTok. Yes, yali yaleeta campaign ng'agamba nti Sekakiti aludde ebbanga ng'ayogera ebigambo ebizimba, ebigambo ebizaamu abantu amaanyi, essuubi. Mumujjukira ku sound ye eyasinga okutrendinga gye bayita nti omutonzi waffe yasalawo. Mugijjukira bulungi. So sound nyingi nnyo Sekakiti zazze akola zibadde mpitirivu nnyo ddala. So lwali lumu n'aleeta campaign eyo n'agamba abantu bangi basondereko, basonde ssente balabe engeri gye basiimamu Sekakiti. Ekyali ekiteeso kyali kyakumugulira mmotoka. So finally akasente baakafunye ne basonda ssente abantu bangi nnyo. Mwebale nnyo abasonda. Tubadde tuli awo ng'emmotoka yamugirabye nga bamukubako emmotoka mpya ya white Vanguard era nga asiima abantu. Tukawuliraako ng'asiima abantu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekituufu nze bino byonna byongera kunkakasa nti alina okutenderezebwa ebbanga lyonna mutonzi waffe. Ani yali amanyi? Nkakasa bino naawe bikwongera essuubi. Bino tetubikoze lwa bugezi nnyo wabula kusalawo kwe. Ekyamazima naawe osobola. Wakati mu kusalawo kwe yatutonda bw'aba asazeewo kuwa teri yayinza kumma. Ate bw'aba asazeewo butawa teri yayinza kuwa. Twongere essuubi mutonzi waffe mbutuufu. Amina. Siffe bagezi, siffe b'amaanyi. Nze ani bannayuganda bonna nga tososodde musiraamu n'atali gwe basiima ne bakkiriza nti tugwanidde oba oli awo kusiima mu mbeera efaanana bweti. Naye ndaajanira amanyi byonna omutonzi waffe ansiimire buli yenna ayina omukono mu nsonga eno. So nga tuvuddeyo eyo mwebale nnyo mwebali ddala abateekako omukono ku nsonga ya Sekakiti. Thank you so much. Mukoze omulimu ogw'amaanyi nnyo ddala. Omukolo gwo gwennyini gwadde gwa kisiru era beebo be wasanzeyo ke bakuwuttula. Omuzagulako na kadi ya mbaga mwakuyita okugulawo kampani eriwa etunda obumasi. Bonna kampani etwala baana bwe kampani lwaki temukola kuzikola sukaali efyulere yakudde lwaki temukola kampani ezikola sukaali naye buli mufere ntwala baana bwe otwala yaani ebweruwa Mazima. Every mufere kali muntu alabana bwe. So nga tugeze ku nsonga za Don Chris. Mujjukira bulungi nti Don Chris aba yaguddewo headquarters
office ye ekitende. So gye bakubidde ne chicken. Okay, so bibadde bingi nnyo bibadde bitambula, naye nga muwulidde vidiyo eyo omukulu tekyamusanyusizza. So gundi Tamale Junior mirundi yabadde alina waali n'ayogera ebintu bingi nga mubiwulidde nti byakyaye nti Don Chris Mufere mubbi yatasobola kubeera ku mikolo ng'egyo egitazimba era chicken kakirabe mubirabye. So tubadde tukyali awo akasimu voice note. Muganda wange Junior, tomanye bayimirira nga bakola company, tomanye bayimirira nga bazimba omuzigo. Njagala nkule my brother, olina abanene b'okolera nina abanene benkolera. Owulira tetugenda nga tumanyira bantu. Mister, ogenda kudiringa nange mu ngeri emu oba endala. Saagala kamanyiro konna kusiriikirira ebbanga. Naye byange si bya social media. Mpulira, it is the last warning. Bw'oba weeyita musajja, vaayo ddemu okole vidiyo egi ng'oyogera ku kampani yange musajja ggwe. Wallahi dayo gikole ne bwebeegi. Ebyange si bya social media. Dayo gikole ne bweneebeegi. Neeyita ng'emugamba amwesonyiwe, bonna balina abanene ajja kifuuwa ng'akizza mu ngombe waatamwesonyiwe. So essaawa yonna Tamale Junior ajja kulaba Don Chris Kimafia webituuse agenda mulaba Kimafia agamba tamwefasangako tamwogerangako takugamba tayagala nnyo namusembera talaba lwaki amulemerako ebintu ng'ebyo. Anyway, eyo nga tuvuddeyo buli omu abadde alinda okulaba Alien Skin ayogera ki ku nsonga ya Commander Mudogo okubanga yakubye chicken. Bu video bungi nnyo bwafulumye, abasinga babadde bali kusinga nga video tuzina naye ka video. Actually personally nakalabako ka video simanyi oba waliwo video endala ze mwalabi but twakalabako video emu. Naye jo Alien Skin yabadde ku live ng'aliko ne Calvin Kayanja nga takakasa nga gamba kyabuzeemu, naye n'agamba ye ne Calvin Kayanja bo bagamba omusajja ayinza okuba ayagala kuyisaawo kivulu kye nga tukimanyi nti chicken ennaku z'omwezi mu June balinayo ekivulu ye ne Share Price awo ku H2O. So kigambibwa nti babadde banonya, bo balowooza nti yabadde anonya talkability, agamba tebaamukubye byabadde byamaanyi naye engeri gye yakaabyemu yalaze ng'ebyabadde byamaanyi. So weekityo ekiri nti yabadde anonya talkability n'ebirala bibadde bingingi katugirabaawo then gwe naawe osalewo olabe Alien Skin nga bw'ayogedde. Kale bwe banga bitufuba mu kubyo obusungu abana bungi bukyajinga n'akabaleeta ko bamulabyeko bakanye misana ate yakabye kiro n'akaba kusawa 3. The man is not good. Obusungu yajjukidde bujjukire bayabaddeko bia. That man was not good. Anti munnange shaina so ne lwaki tumulangira ku show n'atakola bubadi buyitirivu. Mugire muwagire banne mujja kutta abantu. Tetukomyawo ne Kasirye yennyini abamanyi Kasirye Adam Card naye ku nsonga za chicken ayogedde bw'ati. Ajja kiro waragira nti bakola ki nti bamukubye nga amaziga gayiika mangi ng'ekyakabaawo. Kati ne mbuuza abantu abamu ku baabaddewo abafangoli baavuddewo ssaawa mmeka. Kati abaana ne banga ababadde ku live ya show ndi ssaawa 12 abafangoli ze baavuddewo era we bavaawo kitegeeza oba oli mukama wabo kasita agenda bonna batambula ne bakola ki ne bagenda. Kakitegeeza incident eno esobola okuba nga abaddewo wakati w'essaawa 11 ne 12 bano 12 bava ku kifo nga obimanyi ebyawo bibeera live buli kimu batambula bagenda. Ne kati later on akawungeezi essaawa nga ndowooza yabaddeemu 2 chicken alabwako mu mmotoka ng'akaaba ne wayita eddakiika ntono then n'alabwako era mu mmotoka ng'akola interview n'omuntu omulala. Kane bagamba nti ku bintu ebimu byabadde ayogera naga abankutta amataayi ne bansikasika nzenna ne bansambasamba naye saagala kuwulikika bubi naye
sisuubira nti omuntu asobola okukusikasika mu ssaati enjeru n'esigala nga eri intact weight nga bwe yakoze eki nga bwe yabadde okitegeera kati zebaga nti kisoboka okuba nga wabaddewo okusika omuguwa naye kino ekyekiro wano ne distance y'obudde eriwo okuva bano ebasinkana n'ono wajja nga akaaba kiyinza okubaamuuko exaggeration kimanyi yabadde eyisaawo ki naye nga tayimu yakyo tegatta bulungi. So byebyo nno ebitambulira side zeeyo. So omusango gwa Nambwayo ne Bina Baby go gukyali awo. Nambwayo alemeddeko agamba nti Bina Baby ayina okumwetondera. Watamwetondera kati ajja mwetondera mu court. Ye kyafa kiri ekintu kimu ayagala sorry. Yagamba nti omwana we agenda kula abaana babeerenga bamuyeeya. Nga bamuyeeya nti mama we yali mubbi, mama we omwana bagamba sigwa tatawo si Yesu na Ben, so ebintu bwe bityo. So agamba yayagala apology. Bina Baby kyatakiriziganya nakyo yagamba tajja kuwapo tali ready ku apologizinga. So Nambwayo agamba amutwala mu kooti. Jjukira nti Nambwayo agamba nti either akole apology oba bamusasule 1 billion shilling. Bamusasule akawumbi kalamba aka defamation. So biri awo. Omanyi tuba tuleta emboozi zino tuzeeta bulesi nti twagala tuyiseewo olugambo twagala namwe mumanye ebitambula mu ggwanga ate era muteese mu comment section. Gwe kwezuze n'emboozi twogedde oba ze tuleese wano oteesa ki gw'obirowoozaako ki olaba otya ensonga mulaba Nambwayo agiremeddemuko oba mulowooza Bina Baby yeetondere Nambwayo ekyo nakyo kiggwe. Entalo n'ez'abasajja zaawukanamuko n'ez'abakazi simply because abakazi eba twagala okulaba nga tweragako because nze bwe mba nzijukira Nambwayo nga biri byonna bimaze okuggwa bamaze okuteesaganya ne Suna Ben yagamba agenda kutwala Shalom agenda kutwala MC Mayor agenda kutwala ne Bina Baby mu kooti. Nekyewuunyisa okuba nga essaawa eno omuntu yekka gwe yakawa ekiwandiiko Bina Baby kitegeeza ki nti bato z'abakyala tezitera kuggwa bwe zityo at least bwema bayagala okulaga amaanyi nja kwetonda nti sijja kwetonda ojja kwetonda basi ekyo tugenda mu kooti. So ebyo nno nabyo bikyali awo tusabe tulabe oba basobola nabo okuteeseganya Bina Baby yetondere Nambwayo oba bijja kuggwera mu kooti. So nga tuvuddeyo eyo nga tumaliriza ensonga za Elisham omwana eyafiira ku Seta High zo tezinnaggwa. Kojja munyiivu nnyo naye nga tunabagenda nnyo in details katuke tuwulire ebigambo bya kojja. Zaagenda owera ssaawa 8 nga babuloga babasasudde ne ssente abaziririizinga weebali bayizawe ne Mwami Lumbu ye yaboogeddeko. Yaboogeddeko abasobola bamufolowingeko nga tonnaba kukola comment osobola omunoonyaako naye n'olaba nti amawulire amatuufu gafuluma obwenkanya era mpamuze muyinga amagezi ave mu mizannyo egyongera omuswaza n'essomero liswaza instead of okola ekituufu. Bw'oba omanyi nti omwana yatta Shama nga yamutta instead of okutanishinga erinnya lyo n'okusigala nga abazadde bakutunuulira ng'omuntu eyeekobaana mu kussa omukono gw'omwana ono okufa kisingako n'oyogera amazima nti omwana yafa kino omwana yaba bw'ati ddaana okutulumya emitima nga mutuweereza abayaaye okujja okutwonoonera amannya n'otufuula ebisasiro mbu kojja ayogeranga ani singa saali kojja nandibadde maama. Okitegeera oli mwannyinaze. Ekyokubiri ekikolimo bwe kiba kigambibwa omwami abuuza omukyala oba ewammwe mu abeetuga nti nedda omukyala n'abuuza oba ewammwe mu abeetuga nti nedda. Ensonga eno tekyali kufa ensonga ya ggwanga. Nawulidde ne ssenga wa Sesaazi ng'agamba tekiri yakoze background check tekiriyo tekiwulikikangako. Kakati abantu nga Bakasuku, Shalom, Godfather, Calvin Kayanja n'abalala bangi kubanga balese layini empanvu mujja balaba naye buli ayogera mubawerevo kubanga ekituufu mukikola ki sinoonya sympathy kubanga omwana owaffe takyadda naye omwana owo akyaliwo nga mulamu ng'okeera n'okola emisana n'ekiro mama n'okola obwakadaama
taata n'ogenda ku kyeyo, maama n'okeera mu wino, omulala n'akeera mu maduuka ng'anoonya school fees, n'atwala omwana we ne bukya ku makya nga bakubira essimu nti omwana wo afudde. Nti afudde ki? Nti yeetuze, mbu yeetuze lwa depression. Atabadde na bbanja mu banka, ataafunisa nti abadde ne girlfriend nti oba yamufunisa lubuto n'amusaba ssente n'azisaba abazadde ne bigaana. Atabadde nti abadde n'obulwadde nti bumuluma nnyo yeekyaye. Ng'olaba n'omwana, obeera n'omwana ng'alina sickle cells, n'olwana naye omukuume mu bulamu. Nga naye yennyini nnyini yeerwanako. Naye omwana oyo bw'oba omulaba, olina w'omulabako. Ekintu kyonna ekiyinza omuleetera okwetta. Just assume. Ekyokubiri, bwe mpulira kino nkibagamba ate nkiddamu. Elishama abadde talina maanyi wadde gawalampa muti gwa muyembe kunugayo. Ate ekirala essomero lyagamba ko olwo olunaku yasiiba mulwadde. Yes, statement y'essomero egamba Elishama yasiiba mulwadde n'agenda mu Siikibbe. Siikibbe we wava obulwadde. Kojja si musanyufu ne ba bloggers ab'enjawulo olw'ensonga nti omanyi kimalamu nnyo amaanyi. Omuntu leero waayogera kirala enkya n'ayogera kirala. Ku mulembe nga guno omuntu automatically yaba alowooza nti walidde oba wafunye ssente. So oba oli awo kojja ayinza okuba mutuufu ku byayogera nti ba bloggers abamu bafunye ssente, oba oli awo nga mukyamu olw'obusungu kubanga tusobola okutegeera obulumi bwakola ki bw'alina. Naye byonna bisinzira okuba nga Shalom alina interview emu gye yakola ngali ne mwana muwala wali ku Shalom 256 ngali ne mwana muwala Caroline Maka n'ayogera ku nsonga z'omwana. Ye ng'agamba alina obujulizi nti omwana Elisham yeetuga yetta. So kojja agamba era nga lwaki agamba bw'atyo nti okumanya yetta kyobulaba abazadde bo basirise kojja yaleekaana. Bw'ati byabadde ebigambo byani bya Shalom, si byange. Yayogedde ebigambo bingi n'abadde ku Facebook oba nakyo mwakirabye ng'agamba nti kojja yaleekaana. Yakiwandiise ng'agamba bazadde ba Elisham bo basirise kubanga bamanyi amazima kojja yali mu kuleekaana. Kojja ekitaamusanyusizza n'avaayo n'ayogera nga bamuwadde ssente era n'asaba poliisi ejje eyambeko ekwate Shalom abayambeko mu kunoonyereza engeri gye yagambye nti alina ki obujulizi. Reactions zibadde nnyingi nnyo nga womanyi, naye nsobola okutegeera side ya uncle ate era nsobola n'okutegeera side ya Shalom. But biri awo tebinaggwa, bibagezaako okuzikira ate ne bimala nebikola ki ne biboominga. Seta High mujjukire nti emabegako awo yawandiika ebbaluwa ng'eraga nti bali mu kunoonyereza. Ekyewuunyisa paka nakati basirise beesuuliddeyo gwa naggamba. Ate era nze muli ninamu okutya kubanga nange nakola video luli eri emabegako ne ngiteekako. Someone came nakola ka comment nangamba nti tubulwa emirimu nti ndi mu kuvuma kojjaawe. Ekyo nakiraba ne muddamu bulungi ne mumujjukiza nti kojjaawe si yandiisa. Zino ziba opinions zaffe ng'abantu ate ebintu tubyogera nga bwe tukola ki nga bwe tubyogera. So Seta High tetumanyi lwaki tebanavaayo kwogera. Bino byonna ebitambula maaso naddala nga tebavuddeyo kwogera bigenda gendera ddala maaso nga bakola ki nga babyogerako. Era blog okusasulwa sibimanyi, sibinaako obukakafu kyoba asa byesibako, naye ye nga kojja waayogedde ndoozi alina kwasinzira okulaba nti bablogger basasuddwa. So woba mpya kuno channel, please subscribe, liking, commenting, sharing. Tubeera wano mu social media muliro, tubeera tutambuza mumwa nga tubabuulira ebibadde bitambula mu ggwanga ebiriwo kati n'ebyabaddewo. So please subscribe to this channel, liking, commenting, era sharing. Programs zino ziwagiddwa aba Osobola Building Company. Bano nno nga bazimbi bazimba ennyumba eza buli kika. Oyagala kuzimbira apartment, oyagala kuzimbira hotel, oyagala kuzimbira mizigo gy'abapangisa, oyagala kuzimbira nyumba ya mwamba kalina, oba oyagala kuzimba ya box. Kuba Osobola Building Company enamba zaabwe ziri awo, osobola okuba nga ate weefunira amaka amalungi ate ku kasente akatono ate nga speed eri waggulu nnyo ate ng'ebintu biri quality not quantity. Okay, Osobola Building Company we bali okuba nga bakusortinga out.
Then Cubs Nation banono nga tuvuga emmotoka oyagala kutwala ku airport oyagala kukima kujja ku airport kutwala waka wona oyagala okujja fe tubeerawo oyagala kugenda mu long distances naye oyagala bakuvuga wetuli oyagala kola deliveries just call us on 0701542372 0701542372 tujja kuba tukolera omulimu omulungi nga gwa ddala ebyaddala Cubs Nation Uganda wetuli okulaba nga ate tukolako bulungi nnyo oli mwana wa bwala onoonya omwami yakubula oba oli mwana wa bulenzi omukwano gukutamye oyagala kukomyawo mwagalwawo akasente kaganye visa eganye buli kimu tekitambula bulungi gendako ewa Ajat Mastuula omulombi w'eddwa akusomere ku ddwa mu nnaku bbiri ojja kubola byewo enkyukakyuka enamba ziri awo Ajat Mastuula omulombi w'eddwa gwe tulina omu yekka bw'ati mu Uganda lyattu Uganda ebizibu byonna abimalawo nsigadde nze na Bulime Esther we meet next time bye bye